Selector Williams Live Uganda nkwaniriza ku channel no na kulwalero nkwebaza emirimu jonna muna Uganda ali wano mu Uganda ali ebweru egwange lya Uganda webali nyowe bali ddala twebaza mikwano gya favali mu United Arab Emirates abali mu Middle East abali mu Saudi Arabia mikwano gya favatu goberera nga musinzira mu Ngereza abatu goberera nga muli mu United States of America no na kulwalero tuzze okubabuuzaako era tubeeke ensonga za tunyumya soko kutegeza ntwaro mikwano jange bayita ba Great Tarazo and Tiles Works basangibwa ku Hardware Plaza enakasero buli mulimu gonna ogukwatagana n'ensonga eyo ino kubekwata kubanga at least abantu bokkaba tono benaka recommending gira bakulu bano babakoledde omulimu omulungi so Great Tarazos and Tiles Works banonyi ngabwentera okwogera bavubuka bato no mulimu guno gwe bakola bagutegeera era bagutegeeza beegendereza beekenneenya beesimbu bannamaddala so n'olw'ensonga eyo banoonye ba Great Tarazo and Tiles Works abasangibwa ku Hardware Plaza enakasero nyina abayimbi ba mirundi ebiri bwensaba era ogenda onoonyeeko balina ennyimba nyingi nnyo Dan's Echo alina ennyimba nyingi nnyo ezisukka n'olwo ku olwo lwentera okwogera olwankuliko ne muyimbi ali mu Saudi Arabia gwe bayita Mr. Uganda alina mukola video ennyimba zino oluyimba olusembi eyo so genda ononye ku YouTube genda ononye ku Instagram nawo lalaona Mr. Uganda Dance Echo abakulu abo era layini endala gy'olaba etambulaawo ye ya Haji Sekyondo Haruna asangibwa na Kibizzi ku Ginger Road musomi wa Dduwa naye munoonyeeko olunaku lwaleero tuzze tubeeke ensonga ze twogera ne Eyekolera badde aludde okujja abali eddeyira Dubai ku Mpombo African Restaurant chairman wa Nationality Platform nkwebaza wampeereza ssente ez'eddagala abanda babane nafunye akabenje nali nva nakaseke ku Shoya Palace nga nina omuyimbi Flona dabo kabini yaffe mukwolekenya obwanga ogezaako okuyisa sikwolekanya bwanga passe naye ogezaako okuyisa baasi yali etuli mu maaso meegaziwamu katono ffe ne twekanga nga tuludde mu lukonko ne tukkirira wansi eyo mitas nga bibiri naye bonna abategedde mwebale nnyo essaala obubaka bonna nabufunye waliwo mukwano gwange ali take webale nnyo waliwo mikwano gyaffe abalala bonna abali abasaasanidde eyo naye president wa Nationality Platform eddeyira Dubai bambi webale nnyo webalire ddala ekikulu tekyabadde kya ssente eziwampeerezeza eddagala naye omutima muwazi weerereza buli yagala kwegatta ku Selector Williams Live Uganda of course namba eri awo wansi nja kukwasaganya ne chairman waffe Lubega Bashir tukole emirimu egyo gitambule bulungi nnyo lwayo ndi ne Eyekolera kitaawo Hassan yambuze ennaku ezo nti naye mutabani wange wamuvaako dda ssebo nange nno buli jambuza wasuula eyo naye naŋŋamba kiki ne mugamba ababize ate nga mbadde ndi bize era olaba ne kwefu ennaku ezo abadde yakadda badde binkwata kwata ya nguza kubatulaba Selector Williams solo kuyongerera batulaba ku Selector Williams Live Uganda amanya nga bulijjo yenze Eyekolera itongwa imsanifu nyato kubera ko wano vani maweki sisato bili zira yuka bili ziringa bili mnangi wendi bade bambuza nga tochaba nga to mneba ganzi ja so mkumyeo wota bade waluwa bantu wapasinga no kunyumira okunyumirwa ne mbatunuulira bwe nti abo bakitaabo manya Hassani ne boogera ebigambo Lubega Bashir chairman oyo tetera kwogera naye ne mugambo omwana oyo Eyekolera oyo omwana oyo kakati stories zizino katusooke ne story namba emu esembyeyo kuba tuyinza okudda okutuyitako wagenda mu kuziika walukaganga afiiriddwa taata we naliyo era kitalo nnyo bambi waluka go kufiirwa taata gwe wagendera mu capacity ki mutegesi wa bivulu muyimbi kati wale yafiirwa ali mu capacity zonna mwendi ali mu entertainment ali mu nchuka chuka kati nagenda ngo wenchuka chuka jeno mu jeno wachi jeno mbori jeno mu benchuka chuka li jeno munange tuli balwanyi abatakozesa mondo tuli balwanyi abakozesa amaloboozi nwaba abalwanyi abakozesa olutamba jita so tuli balwanyi naffe mu capacity ya foshegera ate echenja ulonti amasasi gaffe makambwe kwa kati we kanjogerera no gali mu America gatuse emundu kangambea mai mu 7 tanza kusinzira busegane kuba chengera chegera
Katate sasa eri yangi wenjoge aliri mu America, Dubai, mudachika ntono. So wagerera mu kiti ye. Nagenda nga omujasi atera nengenda nga abadde art industry era amanyiganye ne waluka game miaka mingi. Bani abagenda okuziika bewala baka. Ebe bitibwa abalodi meya. Bamwami segona. Ba onale boys wa mfumbira. Abayimbi. Ayo mwami wa yakoze bambi omulimu. Muveko, twafuna oyo twamala. Bambi, webale nnyo. Waiswa Yasin waiswa mfumbira. Alex waiswa mfumbira. Kubanga bambi amazima gali ndi. Olumu munonya nga nyagala je wano. Mebwa akunnyonnyola munyina okuba wano nomuga omanyi fe byaffe tujja bikola. It's okay. So yebale kusigazaamu muliro ogwo. Yeah. Kuba abantu abamu kati bajja ne interviews. Yeah, abantu abasinga bazikiza. Nze nyina benonya kwa munene. Yeah, that's why nagamba abantu waliwo yakola statement. Mafuta ne gali nyanga ba MP ba fe bali eyo ne mbagamba ye gwe munonu za soka. Ba MP tuina ya 5 busimanya plus. Mumuli obukadde bumeka. Tashaki, mumu ino kwenula. Okay. So, ne president, mkongu bazo mkulu, tuwalina ye. Ne muli desari. Ngamuli na ye walina bala vahu. Na ye waluka gando uza, chivinyo ntata ya fa. Na ye ndo uza, wemine mujobo okoze mkuyimba ne mkuwele za abandu. Waluwa jukusembeza na abandu. Abantu abagenda okuzikira ko waluka gasebo. Ibikonge. Ibikonge. Kitegeeza okubeera omuntu w'abantu selekta. Sente nabagamba kati nze yeekolera nze omuntu asinga obwavu mu Uganda omu ku basinga. Tukate nze nsinga obugagga. Lwaki oli mugagga? Because njagalwa. Nyimiridde n'abantu ndi yeekolera ne bwafu abantu bajja mukabya tebajja gakigende. Oyimiridde n'abantu abamu. Kati gwo olwaleero agudde kabenje. Ndee. Nizo kwesanga sigwe ejjanjabye bwe bugagga obwo obusinga obwensibo kale ne wesanga nga kusasira ina sente ne ngaate mwavu nnyo nga zezza bugeza kubanga tayagalwa agobaganyizibwa tayagalwa abantu abamu kati kankwe ekyokulabirako nga lwaki yeekolere yali eri ebutambala ng'asasulira alabe kusasira atuuka ne bamukubira enduulu ne bamwaniriza nti yitawo jeno. Gwe n'oyitawo. Nga kusaasira omuyimbi w'eggwanga gwe basasuliranga okulaba. Abeeretedde bamulabira obwereere. Namugamba sitwagala. Anti gwe ky'otategedde ne kusaasira alina gy'abeera gwe gye batakukkiriza. Gibeera bwebityo. Kusaasira alina gy'atuuka. Nga oba kololo waliyo omukulembeze agenda kwogera. Kusaasira nga bamulaba nga jeno. Abaana abo nze mbalabye ngana bali esaali. Teri kintu kibi. Nga kubeera mu bamaanyi abakulengeza. Bera mu banafu abakukiririzamu ntegerekese kubanga alone gwe bago bajuzi na alajana nafunye kadi yangi ale mu ngo baganya bere wantu owerwe kitibwa toera mu bantu webagana nabalala banji kati bakusasira baba mu college baba munabalala banji kiche kyaliwo kyenyini nche walaba kusasira nga gobaganyizibwa mukuzika tata wa walukaga ekyamazima nali eno maso waliwe nabala vanga mwabakungu siri mkungu mujasi nali maso bantu wala maso basima abatuzi sagala bitiwa senga nage adamu NRM ne bampe motoka kubantu ntambuza bigere singa nali nga bitiwa nali badde nafuna dazi S badde nafuna dazi ndenga nsula na kololo kwezo bazigabanga so munange mandi awo hindu kuulira yeye yagende ebuza chichichu kuri nangu bakama anti pika ine kusasira abagobye konze la haula mugale no, kebasembere ah sibu wagamba tosobola Allah wakibaru nabagamba leke bajiba ulire enjiri enchuka chuka nye munate sipe tubategirira bali abantu kubate sipe tusingo mmanye bizibu byabo ate bobe basinge kumanye bizibu byabo bali abagoba tetumanyi nkolagana yabo ne kusasira yali etia so ina lukusa rubagamba tembago kuba boba inzo kuba nensonga zaabwe on top of that abago bakaza kusasira ba NRM ha potanse propaganda ato wakana nkulimbeki mpensonga lwachi be NRM teri muntu yachawa bana abo ngabantu ba wagira mwami Museveni olwensonga waliyo omuntu yakumira mwami Museveni akalulu
kuva chenda mukaga ayawapo yebeni muoko yarwana na ye wale banazirwana kumpulia bakaba bakadogo bakaba waliyo omuntu mwaliyo ikaguta m7 gwe yalire nte yasiryanga yeka simu no gwe yamu gwe bazi muwanga mutima mulunji gwe kwangakulembeddemu gwe kwanga waliyo omuntu yazika abana batunula kumalalo nga bafira mukununula Uganda yechi yabalimba mwa m7 ngolunaku olwalero abona abona abana abali mulabidde bafira mu lutalo nga babagambye nti Uganda bweterera tugeya tuuka ffenna nebo babalekayo mu Uganda enkadde oshegeera ne wabayo omuntu eyali akyayiddwa ku kyalo olw'okukuuma akalulu ka mwami m7 bamusuubiza bingi tude omuntu y'omu atunuulira kusaasira akutta akavidiyo wagira enare mwese kunyumire de government ai sente nyingi ziringa enviza manja nkangiye bake mirembe oshegeera atambulira mu esa ina n'omusirikale sebo yogola ali ku musala oshegeera kakati gwolowooza omuntu oli afuna tafuna obujja kitwale nti okedde ku makya otandise n'omusajja woŋŋamba gwe omwana w'obuwala mu bwavu muba mwakazipuna nalaba nga tokyanyumira mu byabugagga byalina takoma ku ekyo nti oba kale kamuleke mukyala mukulu omukuuma abeere wano nze ŋŋende oli mupangisiza eri amugoba aleeta omuki omupya kakati mukyala mukulu eyali badde omukuuma bwagobaganyizibwa eyagumira obwavu gwojjonyumirwa entuuyo zajja kukuloga mwana gwe obuwala gwe gwe ŋŋamba ate aba n'ensonga lwaki akola ki akuloga abantu abasinga obutayagala bakusaasira ba NRM ojjukira mwami mirundi yaliyoba ku interview ki nga fulufigo bamuwadde emmoloka bebe kuru ne kusaasira nagamba tukoyo tumanyira emmoloka muzibu baana bano kale mumaze otukozesa muntu kyayisiza mu bantu nanene nanyiga osegeera nogitunuulira kibebe kuru simanyanga kino anyiza olwo kubanga akoze bingi mwaba alipirira ku Space Square lwaki mmwe muganyulwa muntu oyo zaabwe osegeera waliyo omuntu eyatunda embizi ye afasiritating olutalo n'akawunga talina kyafunye waliwo abaana bakadoga abagenda ku front kusaasira nga temunnazaalibwa n'okuba oba nga mwakyali baana bato tebalina kye bakoze eki kyebafunyeemu abo be basinga obbagobaganya abagobye kusaasira bawagizi ba m7 oba bawagizi ba NRM kuba be basinga okuba abalabi baate ensonga ezo eyeekolera era ekyo nanga mpadde kipya naye of course ndowooza ye era bwonakyaza ne kusaasira naye ajja kugamba obaolyawo kirala kitalo ekyajja kubolanya abadde speaker wa parliament era tuyozayoza ne Beta Mongo okulondebwa kuba speaker ati ekirowoozo kyo kiri ki soko solo kugamba kitalo ekya Jacob Oulanyah ate n'otuyisizaamu ne ku speaker balonzi nsobola okukubagiza aba NRM wadde bo oluusi ate batutta n'okukubagiza tebatukubagiza basigala bakinagguka naye nze mbakubagiza kya bugunjufu waffe mu Buganda okusobola okuteeka empala n'ebbali okutta kyeki as in ate sikutwala bulamu bwa muntu nga Rita abe nale mbe bamutta zinamanya kabenje kale sebo kale ate kava muguru motoka yava mbanga naye mukuba motoka yali NRM kale yali ya police police ye NRM police ya gwanga waliwe yakoze ne statement nti ababika abaganti olanya bamuwadde obutwa police yange egenda banoonyereza kitegeza police ye yenga ali akulembera cabinet okay era stiru ye yakungai yakulembera cabinet yakolawo chinga itomedde omwana kale yadde n'amabugo tikaali kabenje ozaoka oshegera wakwetonda kulita nabu Kenya Yasin Kauma wakwetonda polisi yote yakola echa Yasin atecho kirala ye yachogera lunyenti aba SFC bamukubye good beating kitegeeza labe batta Yasin Kauma kuba we bakolera good beating we battira so muganda wange Oulanyah OHT bwa babata tuso kunzala soko kubagiza baganda baffe abava mu Northern Uganda olw'okuviibwako omwana waabwe ate omwana ow'ensonga ate era omukulembeze waabwe ninkubagiza eggwanga olw'okuviibwako sipiika wa setteeserezo ninkubagiza aba NRM
yoro kubibwa ko member wabo mabikansam kuanga tata omugenzi yage yafudde butwa kali bwenkuba gizaba NRM kale era si kibi nantata omugenzi si koti era si yakoma ko kunonyereza kitufu era ne president Museveni ku yasinzi identical store tandiko kudamu ebyo bigambo bya manya ba muwadde butwa amalala police jamu kolako kati ngai ye tata womwana era mulina ko obuyinza we wawo omuntu oba waffe oba ofuza waggwanga na sigalo li watu watawo kale naye bamuwa omukisa kole posti mote mwaiye manyi kibi nnyo okudduka nga teri akugoba mayi Museveni teri yagambye nti ye yawadde omugenzi obutwa abadde abiwulira ku social media naye omugenzi abantu baagambye yaweereddwa butwa tetumanyi oba mukyala we mukyala mugirwa yabbaawo buki mwami yo ikaguta Museveni lwaki odduka nga teri akugoba lwaki weeka ng'ekisiikirize ky'obwoba toyina munyago gw'okukulira osegera oli bwaga nti baamuwadde obutwa ayinza okuba mukyala we ayinza okuba ayina abalabe baddalwana nabo eby'ettaka oba mu bizinensi ze oba batamanya ngamba abaatasanyukira kukola ki naye omukulu adduka nnyo nga teri amugoba yeekanga nnyo ayina akatengo atya nnyo abanga ayina kyakola ki kyamanyi eyo tuve honorable zake namulabye mu bifaananyi nga haginga speaker omupya wadde wali abadde tanafuuka speaker nga kalulu tekannaggwa yabadde akyali mabe abantu nditwandika okwogera ebyaffe alaba selector yes waliwo ensonga ezimu eziri sensitive nga ngeeyo nga yeetaaga mwogezi wa kibiina ekirungi yabadde nayo gyowero ssenyonyi gwe tuba tugerekera nonya ssenyonyi oba wayiswa mufumbira naye nze nga nze tekyannyumidde wewaawo omuntu ayinza okugamba nti tuzanye machi wa politics ne we are not in the politics my dear here in Uganda Lairo Dinga so sanga William Ruto nebegwa mukafuba kubanga bali mu politics feruli muji tuli mu battle that's why always president aga tuli mu lutalo lwa kujako na che malira mwete muri mbya bufuzi te tuli mu bya bufuzi kubanga ebyo bufuzi kusenga byali free and fair olwaliro twali bade tu China ya sini yade te yakubwa masasi tobere tu China dani cheyo ne twale tu China na bagesera abana tebali fudenga 18 November basinga obungi twali bale tuina street peps tobere tuina zigi wine okutuko 10 nyira list ya abantu mbamale yo kutalo naku abantu abafa masasi rubaluchi lutalo tebya bya bufuzi tebya bya bufuzi so abo si bantu ba kwese mbereza ne oli speaker wa parliament yonna ani nkugambi kama katondo yo mulaba ya wastani amanyi wewawa ina agagamu jako nete teba gwanga na mbufuba ya mugoba chagwa katonda ne stand teba teba chakwa atagana ya mugoba chagwa so onako walilo selector tichangu keira kumacha no hugging omuntu ya womwa ya wa familia yo butwa abana bone bafa nga naye waita ku rugwanyu na jan tuzanye machi wa politics let us spread love instead of hate obo buchayi oshagira eba love ki osobola okuddamu okwegadanga ku mukazi wo eyawadde omwana gwe yasanga mu makobo twa na mutanto lokuba tusasanye love ona lebo zako yuba mukubye emirundi n'emirundi ne wankubadde kwana mulabe wo ne toswa lunda musota tosobola mulabe wange mukwane naye musota si toswa kulunda timba waliwo omuntu asukka kukuba omulabe oshagira waliwo omuntu asukka kukuba omuki omulabe ebyo ebimu ebyo baba mama fina bye baakola ogenze mu nsiko otutta abaana kyokka bw'oba ovaayo n'ofuna amnesty wajjo naye ngeri abaana abayingiza ddaki omulabe tebamwesembereza naye ng'ekisinga obukulu mu byonna sigumusalira kuba tetunnamanya ye ensonga tannagaggwa nga nsonga yabadde ki naye ate nangira nsigala ndi muntu okulaga nti wano sisanyusa ate n'ekirala nti zake mwana wange kankiyite bwentyo ngezeza bwana national unity platform nze munayuganda wenkyukakyuka oba omwagazi we nti omwana owo ne bwagenda nakuba omwana wa neiba namuleetako olubala oba olina omumulaga nti kino kikyamu kyokoze shegeera
chibaito enkuze nungi mm. kakati nezake si Katonda ainzo okuba yasobeza mm. Naye nga tulinde ete kivajali so tukumusalira okay. mm. naye nga nze nachogera nimagamba waliwo omuntu atalina kubeera woli kati fene Museveni tuli musana iyo baye mwezi ekimu kino vira kinnaakyo tebyesemberera manyi Bayibuli egamba bw'otuuka wendi oliba otuuse ku Katonda Yesu agamba tewali aliraba Katonda nga tayise mwana we kakati olwaleero abo banitamongi be baana ba Museveni kuba abakozesezza bingi abawambisizza bangi oshegeera muganda wange there is no way jenyinzo sanyukira buli wokkiriza Yesu oba okkiriza Katonda mm. Nze so, selector Williams live Uganda. Mostaina basemberera. Techanza nyusiza champotode. Olwe nsonga nti ne public wetu weyakoze eki. Baya kirabye naye tebagumusalira. Bamuleke ajja kujja nnyonnyola ensonga lwaki. Ate era naye muntu asobya. Justice. Owiny Dolo. Mm. Olo ibade bitambule na kuzino story ibade nene na yunga. Gamba nti wemba muga amba nti ono wagi na le mumu janja ba Siyato nga mtu wali demu nyonyi ya Uganda. Mm. Na gamba nti ne alamula Buganda. Mm. Saba sajia kwa kwa Buganda. Mm. Na yetu yali achifunyeko. Hapa Ganda kemuasa nyuse. Na kere mu sinalisi chima nyinti mwemu Museveni ya jugula. Kere mu ya wafuzo bunsikina na wawudachi. Nange buli jobu enchimanyi. Ne ya gambi na yenti ya gendi la mnyonyi ya Uganda kati ya tena zijuki ya saba saja ya tukila mkere shegira na yeye temuasa nyusi ife abaganda chiso chambuzi huyo yera bidechi ndu chimunti neguanga limu banja atulageko kafana nyinga limu duwa lila genzi okulaba omugenzi neno batimau wanu mwantu gamba nti anita amongi ya genzi okulaba omugenzi 18 na tweetinga zene no bati mau no Owiny Dolo tutuse bulungi mu Siyato embera speaker teyera likiriza jakuba bulungi naye moyongero musabira nafanga abiri kuba balangirira babiri wali lunaku lwako ekubya bifana nyi a uliriza zo za ali abiri lo yafa oshegera muganda wange yafa abiri mukufanga hmm. abiri ate speaker deputy speaker ya soka parliament mu budde bunonga speaker okungubaga flight okuvente be pake Siyato sawa abiri musatu ya genzi nga 18 akaongeza ku saa 10 ne maina tuka ncha ku saa 10 ka 19 owa yenga abiri yali kuno ogame yali tagenze ku kuyifana kulambula omulwadde kitetaganna ku meka tetetaganna ku ne saa wazirongazo ogenda olubaga ke yagena nakomao Yesu wali ogenze ko mu America osotambule saa 2 mu 3 Osotu kayo ngodina tamla flight ya sawa 2 mosi 3. Na 2 noba mu Uganda gwe yasimbude 18. Be honest. Kitegeze yatuka na chukirawo. Ekitakolaje? Ekitasoba ko gambia litagenze kwe kubya bifana. Teyagenda. Ogambia litagenze kwe kubya bifana. Kastaya so bie kubyanga mama wa segirinya cent. Ne nalabanga techeta agisa. Kulaja kugwanga muntu wa buvunanzi wabwati. Enembera yali ndala nti waliwo okutyobola eddembe ly'omulwadde ate nga mulwadde yali sipiika wa paalamenti kakati munnange Owiny Dolo owekitiibwa naawe tewagenda gwe wali ludda wange omulaba obutagenda omufu yamuleseeyo omujjanjabi yakomawo n'omufu okujja eka naawe naawe tewagenda bano baamuleka akubyekumatulimba muleke kulimba ggwanga omujjanjabi akomawo n'omufu kwa agenda okufa nga bagaba kyali eribbo omujjanjabi akomawo n'omufu zenyabolo yafa abamuliko badda naye ate omulekedde Eyekolera itongo antambulidde ku lugudo lwe bayitensi naye ndabye amawano so kakati eggwanga likyakubanja ow'ekitiibwa ssaabalamuzi Owiny Dolo olwaleero abantu b'ewammwe bagamba omwana abwe yafudde butu oba divertinga
Ochiteka mu busoso zembaki mawanga. Secondly, abantu abali bekalakasa sala bakayogera Luganda ate nga nebali badde boogera Luganda buli omu amanyi Oluganda nga n'obunyi ddolo bwa lumanyi nawulira boogera Luzungu osegeera ate n'ekirala abekalakasa tebaga nti obulamu bwa sipiika babutwala for granted nebali babajjukiza nti lwaki munoonya ebisiikirize mu bibanja by'abanneiba nga naffe tulina ettaka tusoosimba emiti tufune ebisiikirize then atali Owiny atali Olanya obulamu bwe tebutwalibwa ng'ekyomugaso buli omu alina kuba Olanya okufuna ku bujjanjabi buli omu alina kusooka kuba kadaaga oba okufuna empeke entuufu buli muntu obulamu bwe bwali badde butwalibwa nga bwa mugaso era mulabire ku eyo gye mwagenze gye yafiiridde weewaawo nti Joe Biden waliwo eddwaliro bamujjanjabyamu eriri special naye ate munnansi wa America tasobola kubulwa ddagala amalwaliro mulimu ebitanda mulimu ebikozesebwa abakyala bazaala bulungi ng'abasawo babakolako kuba abasawo basasulwa bulungi oli bwakeeranga n'avuma omwana wo nabagamba kirabo obusiru bw'abeewaabwe aba avuma ggwe ffe twali tetugamba Olanya twali tugamba mwami Museveni nti tereezeeka naawe tujja kukola tuti lwaki wabika sipiika nga tannafa ali wakati musowole yomwanirize okufa tewali agaanyi naye ate bw'oyogera nga tannafa yali yafa nze nagamba yali amazofa nze nagamba ndi kiwugulu era ku olwo nali situdde nga Eyekolera itongwa nze nali kiwugulu ku olwo era nasoba bagamba Eyekolera taliiwo kino kiwugulu empewo zewamu nga kyagulanyi manyi ne kyagulanyi asobola okuteesa ne Bobi Wine waire era ani alumba ta Bobi Wine ajja okusobola bino ayambale ta wano tugenda wanani alumba nti kyagulanyi kati nange mwana twateesaganya ne kiwugulu osegeera ne kibika kiwugulu ne mugamba mukoti batwala genda ekya bwe bakutwala mu kooti nze kuwolonga ekiwugulu kyekigizi ekiwuguru era balina kukwata kiwuguru kati atenze baba banjagaza ki Eyekolera itongwa talina musango kuba yasooka kwekubira na disclaimer nti ono siye abaye ono siye aliwo ffe bajjajjaffe tuliwo kakati Eyekolera kuno teyaliwo kiwuguru kye kyakola ki so wane waffe mu Buganda ekiwuguru kye kyabikanga kale ekiwuguru bakikeera ne kikaabira ku muti nga mulina omulwadde eggombe jajjangaga mukeere tulime ebijja era muba mulyawonge yagenda okujjanjaba akomawo kapikapu n'omuntu we tya baba akoze eki afudde so tegwali musango gwange naye nga sina bagenda wala muno banne nerabidde okwagaliza omu ku balabi ba Sector Williams Live Uganda mazaalibwa malungi Nasali Daniela happy belated birthday dear mukama akunkuumire olabe ku bazzukulu bo yaman okay kakati tuba tuba tuli awo nga video zitambula Bobi Wine agenze mu lushiko lw'abazadde ku smack iyo story twali twagikolako bibali boogera ali we Owiny Dolo waliwo kye sino zezza mugama wange kino kintu kirimu eggwanga kisola mu mawanga kibi nnyo okusinziira ku ttaka lyaffe erya Buganda n'okanga z'Abaganda nalengeza oba ye nakangaza yabigasi naffe tujja bagobe waffe kyokka oli waffe oli mu nnyanja ate ososonkereza ggoonya baganda bameka abali ewaabwe boogerageranye n'ennamba yaabwe eri ewaffe anti mwe wano mwasalawo ne muteekawo central government era boba bajja kukitiru wasigala wa buganda buganda kuva dda na dda nga naye muzungu tannajja Muganda yali muntu asembeza osegeera tulage abaganda bameka abalina eyo ku bibanja ewammwe tugerageranye nammwe ababirina wano ewaffe lwaki tuli basosoze nga twasobola okulekawo Ben Kiwanuka ne tugenda n'obote olw'okuba ye yalina pulaani za Uganda ennungi okusinga ku mwana ow'omunju eka lwaki twasalawo okulekawo Dr. Andrew Takome Kayiira Nkwanga Kasirye Ggwanga aba FEDEM ne tugenda ne mwami Yoweri Kaguta Museveni owa UPM NRA osegeera bulijjo tulekawo ba Dr. Bedi Bwanika jaberi bidandi sali nemuleta Nobert Mao jaberi bidandi sali netuleka aja agambye netuleta Dr. Besigira aji gwe yagamba naye nga mulesi waliwo abaganda Owiny Dolo Justice we
Chief Justice. Chief Justice mu Uganda. Yeta ago kudda kwetonda. Yes. Kubanga munangi toyinza gamba bantu nti basosoze. Olw'okuba gwe bw'otyo bw'oyagala okikole ki? Okivuge. Toyinza kuweebuula baganda bo. Gwe gwe natemera ne ku kibanja n'olimako emmere. Ate nze gw'ovuma obukodo leero. Oba toliiko kikyamu ku bwongo. Wano tewali ggwanga kino nkiddamu ne baganda bange abava mu region endala bakimanyi. Wano soogera nga munnankyukakyuka kati njogera ng'Omuganda. Tewali ggwanga bannange lisembeza nga baganda. Omuganda yasembezanga ate Omuganda asonyiwa. That's why today Jima akena wali mu Buganda naye nga kitaawe ye yatta Kabaka wa Buganda. Sir Edward Muteesa, twali tukozeeko obulabe bonna ku Jima akena. Oba twali tukozeeko obulabe bonna ku Maama Miria Kalobote nti genda tukuzaalukuse mwana gwe. Of recently yagendako ne mmengo mu mwaka gwa 2006 naye nga bbaawe gwe yazaalira abaana ye yatta Ssekabaka Muteesa owookubiri. Yamutta ate kyo nakyo kikyaliko ekyo kikyali kyakwogerera naye olaba twabasonyiwa ne tugamba abibaawo mufunze musembeza ne tusembeza olwaleero ffe baayita abaki abasosoze omuntu ate ffe abaali badde banyiigira bo ne twagamba oluganda lwe lukola ki olwaleero mu kifo ky'okubanja eyatta akena Kanyamunyu yali Muganda tava mu abo b'okolera era n'okuba nti baamuta lwakuba nti abalinako oluganda abo ate b'okolera Matthew Kanyamunyu muki Muganda teyatta omwana abo Jima akena olwaleero ali ludda w'ali mu kkomera oba ali bweru ayinaanya. Guys, get serious. Muleke kufuka chiso cha mbuzi. Muleke kufuka chiso cha mbuzi. Kakadi ninataka ndowozo kakasiza lwaki His Excellency Bobi Wine yajjayo musango mu koti. Yali Muganda. Yakulaze nti ono abaganda tabaagala kati kikuzzaayo ku kiri naggawo musango mpya gwe gusala emikadde. N'ozo otegedde lwaki Bobi Wine yajja omusango mu koti. Si ya bwenkanya era yali agenda kuvuruga olw'ensonga ali best ku Baganda. Balowooza eno kozi ya Buganda era otegedde lwaki Kadaga teyafuuka sipiika. Naye yali amaze ebbanga nga sipiika. Anti ono akivugira mu mawanga. Otegedde? Omuntu omususuze mu mawanga aba muntu mubi nnyo. Era tewali kirwadde kye tulina wano mu Uganda nga muntu kutandika gaadi ya kuzannya busosoze mu mawanga. Kale mwami Museveni. Kuba iyo gw'omuzannyira yaguliye emabega. That's why I've recently Abaganda tewamuwulira Abaganda bwe yakola yagegenya noge namwogera Abaganda ffenga Abaganda aweka baka mukama kakati yoweri kaguta Museveni njagala ombuulira abaana be wa mugambo va mu West abafiira mu lutalo olwakuleeta njagala ombuulira abakuwa kawunga njagala ombuulira be walira ente njagala ombuulira be walira lumonde wali abyaffe Baganda Baganda ffe twakuleeta jjukira ng'ogenza okufukaamirya Kabaka gyakulaga abantu olwaleero gw'ogegeenya gulaba mukama otyo mukulu munno kale osobola obutamulabamu nga Kabaka ne mukulu munno ku kyalo gw'oweebuula otyo. You guys muleke kuddira maanyi ge mujje mu mmere gye twabaliisa ate gakozesa kusaasaanyo we I will crush you. You will crush you Mwami Museveni fa Baganda waliwo eyatwepikira nti I will crush you Obote najjawo Kabaka afo kumala emyaka 27 ng'obwa Kabaka tebuliwo Abaganda twavaawo mbuuza Abaganda twavaawo twasigalawo nkiddamu tulika konge ka ku kkubo ng'omunyankole wali akakonge okkubo buli omu alisigala w'amaanyi mu regioni ye tewali agenda kusanya ggwanga lyonna wano mu Uganda. Olina ky'oyagala okusembyayo ku nsonga eyo tugende ku kirala balekeraawo Baganda bange abava mu West temukkiriza bantu bano baleetera bukyayi. Muli Baganda baffe mumanye enkolagana yaffe nammwe tubazaddemu mutuzaddemu muli bakoddomi baffe abatuwa era betuwa oba betuwa osegera era muli bakoddomi baffe betuwa nammwe abatuwa olwaleero omukazi afumba mu maka g'omukulembeze w'eggwanga lyaffe sigambye mufuzi ngambye mukulembeze tewekanga Bobi Kyagulanyi first lady waffe aveeyo wammwe. Olwaleero omwogezi w'ekibiina avaawa si munyoro gundi Lubongo yava mu West weesi omufumbira ava mu East
ninebi nitu sibi ya gwanga. Sine songa za Uganda. Echikunyiga gomu nyankuri, chechinyiga. Echikunyiga gomu kakwa, chechinyiga. Oshagira, ebi zibubuli uri wamu. Orukongo mleme kurusi mba kufaba ganda antifetu bakoyi. Kwa Bobi Wine ya masasi mwagamu kubidaruwa. Tiyari mbuganda uruwa lafu jia sanga yo. Chita geza, edorozi ligamba tukozechi. Mwaleke ukuvuga, mwabu seso zemba, mzeveni watu wana koko. Abaganda bantu barungi basembeza. Bwe yagamba. Yatu wana ko, ngachatu egulako. Uruwa lero sebo, yari atemutuku bobusa. You guys, temutu wewerera. Tetulibi bumbi. Timuja tukurashinga, nga wakurashinga. Mseveni, tuwa kuwata gana nawe, ni tukurashinga obote. Kutoroza nte wali mulago tusuwa kuwata gana, kukurashinga. Handi, wow. Alangiri doru talo kubaganda. I will crush you. My dear, mubi wa omubi wa jamu nyumba ye chiro. Na kugamba kati option ziozo naza kufangkote sa nyondo bachiso. Goba musiru wangiri chate ruanako. Kule chisigali dekolaji. Tututusa mweyo mbeira sebo. Nafe we shall crush you. Teka tutisa tisa. Musa joyo. Aitirizo tuvola. Tuvude tutie wawini ndolo. Nesuka kukwene. Andi nkugambia zewe mba njigechi zimba. Ntandikire no. Jichisaka. Amasira nienga furumiza wano kugundi. Kuchituli. Wiga furumira. Kusegira. Kakati ogo muze. Waveri mabekda kuboli yenya. Fenga baganda. I will crush you. Kati waja tugambe nti fengaba chi. Kati ngambe nti nsengo muka kwa ndi muka kwa. I'm so proud of kubo mganda. Batu vumi ya bubola ba. Abiganda mine njinde mbiabi atavu morigabi. Kakati bion neba laba tuganyo kucha woku vera abaganda. Tuganyo kucha woku vera abaganda. Tuwe yungira kwa gara. Kuvera abaganda. Na hine mengo. Abe chitibu abari ya mengo. Omu sadya tukubye ntisa. Eziwela. Oliyeje fetwa gala kuwanze sagala mwetereze mu tumaje tubogoliranga tutiyonga ba commander muri eyo tibajja kuvula kitiwa kya saba sajjanga muri eyo tibajja kukakanya muganda kutakalienga muri eyo holina kenaga tuli basosoze chokanga ali kutakalya fe kwayo gerere ebyo bana abafe bamekaba zimbiye wabwe. Katindo kanchikubu uli data abantu benguru monsonyiwe. Abantu benguru abo balaba. Obote yali alasigamu obucha inga tebatu wagala katibadabu zotu wagala. Hira katina kuzinatuba wasamu na hiru licha abanga chive. Mwana wayo kufumbiro muganda. Na hika katibazibu samachi. Ama sona agala kuzabu cha yobo. Wama muliba ganda ba fe. Feba mu. Ibiba nyingabi ya bitu nyiga. Abantu kukatambika bino biwedde. Bobi Wine nga nnyonnyola omukulu w'essomero lya Smack. Buli muntu yayogera bibye Eyekolera Olaxes n'agamba bannaye. Mukulu Frank Gashumba naye nawe ensonga ze. Naye gwe katambika kukolaba nga Bobi Wine ayogera mu lukiiko olwo wategeera kiwafunamu ki? Eyekolera Olaxes bye yaddamu wabiraba. Chanaku ndi kunsi tulina ke mirambe jitambula. Mulambo tokwatula. Chanaku ndi tulina abantu mukama byamma abana ali na abamma ne mitime emizadde. Manyi byanja wulo so butaba na mwana naye ngo litata. Nto ina mwana naye ngo litata. Alo so kuba no mwana atenga to litata. Kati sima mukama ya mu message. Nzo nako lwalero. Abasoga Mwaba tulokulo nda chaba zinga wawo. Baka yana, mambuzi, hauno wagabula, sinza kufanzi ngo muganda. Nora kukwe taba mukaya. Nengamba antia, agabula ya ino kuwa siri manyi. Katio mugumba wete kote ya monsonga zechi zade. Na hilo hachimu jayo nye chintuwe shogulisa. Mugumba, mugumba, that's why nendo oza yungumba. Era hachimanyi, tetuta gana hachimu jukuza. Na ite mluoza ntemuli fea, buligwana wange chilowozo che, ne mule ite nsonge. Te ya wachilowozo ya vumo mwana. Ya gamba ati. Oboso, kaino oboso wala China, agana ga, liana bibi. Ay! How did we get there?
Kuroza tuwali wa wandoza sawe tutawa budde. Umwana ya vumo umwana wa mune. Hulu webi tundu yecha mebiremo mfubuka. Hali ayagala nyo sente. Na isima nakugambe chindu chimubo uli ayagala nyo sente. Waliyo ministro yaba kardena balema yono guwao. Uli mulema. Kumango inebi tundu yecha mebiremo. Ato uli mukade. Waliyo sente zoka keka gendo zijemo ministro yamu. Kusegi. Obukadde chivumo kubanga. Obusungu boina kuyisima. Ono onyakati echimuruma. No. Obuta funamuwa ano chikozange chivumo. Mufunze sibi bogama ati agendemu people with disabilities. Yes. Olimu kubwa kakanya bo. Kubanga bo uruachi goba suri ilo nogoma zo kunyigira. Ono isima. Hey. Weyo. Bariba banafu nyo batuka kuleve. Weyo. Chente geza. Sinti abere muruchikoru wabu. Ne ajeyo mugabo gwe. Buligeba mulinza. Bamu basente ze chokali yenu. Alayo geze. Ainezi sanya we chiti wachobu kade fetu wa kuligangobu kade magizu. Bajaja. Patu wangebi gagu. Muzukuru. Vumbula maulu wa olio nali kufumbi kidenenga si jajawu. Chobaza ala mama ubachitawu. Buligeba kucharo ya bangachi. Jaja. Iranga tuweza mwita kono mgamu kuru nkulabi. Kufuzo ndabiye nkula chinga kuswanyu la kubaku ina kubufuna nizibwa. Jajau. Bajajja betu ina weni na kuzino. Bebali mkufuma. Bebali urusi mubiata duwa nizi kumapesa. Bebali ya mubana Bobi Wine bakula Bobi. Kaino buso wabachai na kali yao. Ushagira. Bebali kade betu ina weni na kuzino. Obu kadigara nga magezi na hemi ntubichu use. Selekte ntubichu usorabo yomwana isima. Namugamu mani mama iba mitanga na jema. Aba mama wange kubaye dila ngongi. Buluwa ngonga aba mama wange. Omchawe ya inebi zimba ongo kiri ya kudinia. Omwano ya gende student ainache ya mua. Omwano ya yada ya tani kakubanja mugabugwe. Ninebi mkubiamuta. Zino mkua facts. Eche mkuchata mama wa isima. Yali kuchitande rubagao. Isima nadja. Mama anjagala mugabugu wange. Mama anjala. Mama wina azirika kuoro te yada nguru. Ngoliru dao. Ngalineno, ninanegano. Amaso. Kati kwegendo chino nyerezeko. Oba, bubama lukuzika. Tebatu ulawe kawempe. Awe, kawempe kazo. Kwa waliwa makagomu genzi. Bubama lukuzika. Oba tebamu fubutula. Baganda bineba nyina, neba kujabi. Bubama kunona, mwagenda mangu. Bane ninyanso singo nyumiza kanaka kurukuku. Ngaisi matualani. Zempiti wa mkoti. Aze mpiti wa mkoti, nga gwani. Kita ono yasini ngari kubuzimu, nga jakuchi manyumba kumela. Nga gwani, nga weita chigwe ya gamba yekule yanti tukweta aga mkoti. Nga nangi nkira nyambala. Oro nkubi yekule kubusimu, inayoro ya banango nyambe musende ya kubuse. Mbungenda mkoti, nze. Nze si wabi wa mkoti. Nze koti ya yanga njagala. Nsangangu kwa atachiburi. First of all, koti sizikiri lizamu. Polisi sizikiri lizamu. Na majege siga kiri lizamu. Kalito wali chitongole cha mateka wano Uganda chiso wako mpita na ngenda. Mbuge charwa. Wabachi selekita. Haibu nganti isima. Ndiku njovu njise njisunye njise. Ngulete akamyu. Mkaka kazi kuruwana na awi. Wewe. Kasajja toka pika mwenye muka. Kajja kuwabika. Kajja kuwabika. Kumange chuchi ya kola. Nawe toswa chikola. Nange soa chikola. Kula mafuru figa. Awa gira NRM. Nye waruwa uwa kuwa. Nye ugira anga mzadi. Akobu nogabi ino sibi ya abufuzi. Katisogera kuruwa Bobi Wine. Njogera kuruwa. Nga mzadi ba. Nga mama. Furu figa na nyigana hii. Gwe mtu wawa atasoma mbeera nti wano techikola chi techeta agisa nama gamba bolama ngabiyo gendo kugira tebijansa you better keep quiet gwe obuli bwe ulira nga oyagala kuyira muozi mubitu toyagala kuwa muozi munsongeyo oba wasimako obani mbeera yonna ila jagate yangu lagadwe mulaba. Wa NRM. Muna ngesimanyi lagadi bwa wanga. Wa wagena ni bamugoba. Pani lagadi ya wanga. Because ebintu abiraba ngabo tubiraba. Naye ate sente zabali azagala
Nagamba sigenda kuvuma bantu magufa. Wete tagisa dobozi lyange sigenda dikola ki. Una yabaddeyo gayo. Wali. Ekyo nno kibala gachi. Fere tubagenda kuwagira Museveni wammwe. Na ye kikyamu kisigalenga kiki. Nga nange bwentu ddeo nga wano zakere twakkiriziganyiza. Osegeera ekikyamu kisigalenga kiki. Nga kikyamu. Tuvumirirwa ebikolwa ng'ebyo. Omusajja omukulu kwata akalabirwamu. Wetunule mu. Wegambe naye sikuza okwogera ebigambo bino nze buli mmala okukola interview ngiwulira. Ng'omuyimbi bw'omala okukola oluyimba n'oluwulira. Ndabe sirina wensi matuse. Ngosimatuke Eyekolera. Osegeera. Ng'onsombera ebizibu Eyekolera. Nkusombera ebizibu. Kati ne leero binsombera. Bakuba kirungi nti ndikusombera watufu. Isimu. Na naye omanyi ebizibu byonsombera. Omanyi nze akakagayi nali nagaana okwogerako. Because nze ndi muntu alina mission yange nene. Osegeera. Kali we mba ndi mu lugendo lwange wabaawo obubwaba bwo buno. Buno obuli amagumba g'omukyalo. Obuwoggana woggana osigala ogenda. Nibwe kaketaize kakuba omugere kave mu kkubo yo ggosiga odde ku lugendo lwo. Gwe yisima. Nze ndi jeno. Paako w'okumma. Mbeerako wadde toyina baana Mukama yakumma. Ogutaali musango gwo. Naye kintu eyo mukintamizza. No, no. Toyina mwana Mukama yamumma naye abeere n'omutima gw'ekizadde ajja kufuna abaana. Omanyi nagamba ffe twalina omukazi mu kyalo ng'amuyita mama mukulu teyazaala na mwandu waagi musanji. Ne mama mukulu muzadde olwaleero. Naye nga talina mwana ki? Abaana abaamujja we ye yabaleranga. Maama ajala bw'azaala mama mukulu yaleera. Era maama ajala buli mwaka yazaalanga almost. Nga mama mukulu waali okulera. Olwaleero maama mukulu talina mwana. Naye bamujjanjala mu malwaliro ga bbeeyi kuba muzadde ye. Byanjawulo okuba n'omwana n'okuba omuzadde. Kakadi Isma, leka kulowooza nti onoonya ssente zinaakulabirira mu bukadde kubeera nazo tozirina. Isma ani agenda okukwola, oli mwavu, toyina nnyumba, toyina baana. Tebadda ku levo y'okwowolebwa. Ffe bakitaffe bwe baali bakaddiye baatuuka kufa ng'abaana abalenzi ffe tunaaza taata. Ozzeeyo ku bukadde. N'abaana abawala, maama we agenda kufa ng'ate be banaazaani, maama. Kakati Isma gwani anakunaza. Ani anakuola. Twali gambye nti olina ssente tukupangisize. Tozirina. Ye abaffe ani twagere bakukwatibwe ennaku. Waliwo anoonyewo okusula jasula ewuwo nga bwakujjanya. Toyina wuwo. Mu nsi toyina kw'olina. Mukama yakummira ddala. Mukama yamummira ddala yamummisa 3-2. Isma seba yine omulimu gwe. Oguliwa. Omu ku bantu abawagizi b'NRM bali mu good life. Waliwo good life gye bayita eyamabikkansaamu. Eno good life y'aba socialite. Lyemmere yambala olugoye obwo bwe bugagga bwe balina. Ensi bagikomya ku mmere. Basinga, omanyi Isma basinga. Ensi bagikomya ku mmere. Era basinga n'emyaka. Omanyi abanoonya emmere nga tayagala. Yagenda ke Sweden n'avaayo n'ennusu ebya. N'abalala bagenze mu America nebatafunayo kintu n'ekimu. Nkumaze, oddangayo. Obwedda manyi nti oli objective, obwedda okuba mukube. Omwina kwa buchayi? Yes, nabufunye. Tuwedda nkuba mkube, nagateri ya inza kuhiga nga tiba musomeseza. Aina kola chi, obusungu omwina kwa bubweo. Chabufu na nziwa, omuntu okumanye nsobi iyo. No gaba ansonyiwe. Na fetu sobia. No gamba munga nondasi matuse na insa bakola chi. Kunsonyiwa. Zebisele wisinga we manjo gira kutata wa mwami yowe kaguta Museveni, mugenza amos kaguta. Terugam Museveni kyogamba sente ze muganti yangema yasijja mutaka yatunda takali ya mzee amusika guta ntekako yeba kemirembe wao yatuza ya gwesaga nete chitegeza nti nino muwe ibula nteka kakagambo yeba kemirembe mzee amusika guta naye Museveni watunda takali ya mzee amusika guta tugema hiyo byogambo ba tugemesa ku misoja aba chitape tata we yeba kemirembe ochekira. Kije rogedde ko kyogira nti yala kyogira ko ngati tunaga wa. Kati wasima kaye yamaze mu amanye master. Lwaki? Simo nadini. Hey. Munange bwe tubeere eyo mu kanisa. Sumba bwa mala okola byakoza agamba ebyo mukama yabyogera. Father omusaseredoti oba omwepiskopi. Kakale kitegeeza nti boddo boozi lya Katonda mu bbomwe tuyite okuwulira mukama n'okumulaba. That's why bwe tuwa kimu kya kkumi. Be bakirya naye tewali buzibu kubanga bo kye kifaananyi kyaki
cha mukama era betuwa emmere baluga mwe bale kuleta mmere mu nju ya mukama nenga tujuwa deye oshegera kakati fasa buvayo no wairizo omwana kayimbo brother akayimba kagachuka ebyo mukama yabi koze olaba bovumiriza kitiba cha mukama gogo tubadde tulabanga mukama ebyo mukama yabi koze kubanga wali bwa maloko ogera ebyo mukama yabyogera osegera selekita so tovumiriza kitiba cha kanisa kerezia chekerezia katolika tovumiriza kitiba chekerezia katolika fetwa ina basajja teddobozi lya fi Dr. Sprian chizitolwanga yebake mirembe ni wachama agamba wanu wachama ngichichama gachino chichama ngatakiririza mu kintu kikyamu ate mu abantu abali badde balabira ku mukulu gwe yaleka n'atuka okufa ne tukaaba mwe mwaga tubasindike ng'ebyonzira tuba wakimu kya kkumi tabamala obubbo tubuwa Zakayo Kibuli tugiwa Kampala mukadde tugiwa tebimala tubatemu ayi Museveni abawazzaka emala ne badduka abo bamwami mu bajje ne zijjuba zaabwe ne bagenda tutuuse susya ndyogera kati ku ddiini kubichamwe bigea maso nosalawo butayogera Bible yenda yagamba bwete orusi nokolagana na bacha koyo katonda go yafuka kama mafuta e, kale nangi era yamfuka kama mafuta ategoloza waliwo bameka mu Uganda lwachi nzentu dewa olozanze yanju wako buto nangi yanju waka mafuta kakati bumubanga chimucha 10 tabamala babanga zakata bamala mutubulire biveo nga mumwina je mujja zakka nga mumwina je mujja chimucha 10 ekinji kwafe mu chimucha 10 mutwale tuito bala bilira era mmadde temujula banadini akimu cha 10 cha machivamwe motoka mpenkoni gwe it's all about okuvuga motoka hey mbere ne transport Yesu Kristo yafune ndogoi yayage na kutuka mbude Yerusalem na kulwa matabite yatukira ku ndogo itiyagama mujimpe no mwana gwa yomugambe nyine yonti nzenji tumiza andi katigwe kola boti Yesu Kristo imuntu eyali atambya mugulamu bo muntu wa wansi ekikulu si kuvuga mpenkoni kubanga nebo bo tambulira mukati ekis nengo kole ekyo mukama ekitufu kye yayagala totunde ekigambo kya mukama tolyanga mu kwa mu olukwe mukama yaswadde olwokuba bulijjo agambo ebyo mukama yabyogera lero yasobezza fe twabeeranga ku masomero nasomeranga mu masomero CU ne CS CS yeyizwa Catholic Church ne Church of Uganda Catholic School and Church of Uganda yabanga siyo giga masomere chikecho mwenye nasomera ninga mamu liyao headmaster na kubakade kurokuta no faza ja abazadde mubagambi mchawete tuwa wanga sente tuwa wanga mmeri katija ja nate mebikajo enkoko eji kakasoli netule terebi ntubia faza vya gendiranga kumotoka ose gira so muna angi tebimala Sati nechilala. Father gwa ino kuburi liyo mwana tolimba anga. Tobanga. Towairizanga. Towebulanga. Ruralero Solomon Kampala. Chichara bila kumwami yoyo. Ate secondly we kubyo musumari nesumeru wali sude. Ila nsabe kerezi ya katolike yu mugubi na mangu. Ni mwambule no wabulaza. Tasani. Huza why? Why? Bokera kumacha noga Solomon ya ingia ninja galada bila na yomuno. Ile sumeru tulie sigiza tia bana bafi. Kyo muzigutali rumbe kitegezo muzigwa swana okuyingira ne mmundu kale sibula abantu laba ku sector Williams Live Uganda manya inze ekolera itonga musanyufu nnyo okubera kono mulundi omulala ndi musanyufu nnyo okubanga muwuliriza ebigambo byonna gye tuogedde mboze badde mpanvu ndowooza almost etutte sawa kale wewe ne mwe bali kwerekereza nga story yona yeye kulema because mwera bamwe bali nyo tulaba